Ashhadu an la ilaha illa Allah. Wenga toyogera nawe, gamba yasama ashhadu an la ilaha illa Allah. Bw'oyogera ekyo kyokka tekimala, obusiraamu oba tonnabuyingira. Bal tugenda kuzzaako wa ashhadu anna Muhammada abiduhu wa rasuluhu. Mukijjuza ekyo. Oba omazeeyo, oyingidde obusiraamu. Dakika zisigadde 5. Naye anna man kalaha bilisaani, bw'okiyimba, wanakasaha biamali, notutuukiriza bivunanyizibwa byakyo, lam tanfahu, tekikugasa. Wa in nataka alfu marra, ne bwokyogera emirundi 1000. Tukiteeke mu nkola. Abasiraamu abasomesa obusiraamu, Seeka Jibuliru, Seeka Amiri, muganda wange Seeka muganda, erinnya nalyerabira, ani, Haruna Jafa, ndudde okulaba gwe. Bwoba tondaba towulira bubi, wakiri jangu ondabe. Basiraamu, ssebo omugagga atudde awo, oli mugagga oba Allah yakuwa bulamu oba ssente nga kiweyagaliramu, alhamdulillah, naye yatuwa obusiraamu. There are 20 reasons. Kansembyeyo kanera kikanzange 5. No one can clean the blackboard. Nze mba nsiimuula, simuula waggulu, yanguya mangu nnyo. Nze dakika zintwala. Gwe wanirira kano, stand up, okwate akantu kano waggulu. Gwe ŋŋamba, gwe ŋŋamba kakwate bwotyo ako akantu. Stand up. Kale yinge wansi. There are 20 reasons, mpe ennoni zaweddewo, all points why. Bannange, era ogambe kano kali where I must be a Muslim. A Muslim. Waliwo ensonga 20. Seka ali seka sekamiri, sagala nkulabe munasembera muno. Ojjukira olupapula lwampa nga lulimu ebintu ebyo, oba waliwo tokyalujjukira? Lwali lwa bbulu bwe luti nga liko 20 reasons or points why. There are 20 reasons or points why I must be a Muslim. Tulina ensonga 20 lwaki tuteekwa kuba abasiraamu. One, we believe in oneness of Allah who created us and our parents who looked after us. Tukkiriza mu Allah ki yekka. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammada. Bas, olumala ogamba rasulullah. Ekyo tekirina kirina ffe kyetwogera. Bw'omala okukyogera, osiramuse. Omwenge haramu, omukazi omukatuliki haramu, okugjako nga kitaawe yamukuma. Abakyala abatuddeawo mujalabibi mugiriza mwambadde, babbamwani yabaabaawo.